빨리 왕성이 누군 거 아니야? 제가 무게세하고 왔는데. za miezi amakumi asatu okuva ku mwezi ogwa December 2013 okutuuka ku May wa 2016 ofisi lwe yaggulwawo nga ofisi eyo baagiggala bweru w'amateeka ne kkooti ekulemberwa Justice Lydia Mugambe n'ekikakasa ne Justice Yasin Nyanzi yali yawadda court order kati emyezi ezi amakumi asatu bw'obala omusaala gwe mbadde nfuna bw'ogattagatta mu miliyoni 16 n'obusako obubadde bugenderako nga zivaamu toto miliyoni 563 olwo nga tonnajja ku musolo kati ezo ze ssente zemmanja ne budget mu parliament gye yayisa yaziteekamu so sisaba busabi mwami mukyala Betty Kamya aleme kukirowooza nti musaba busabi nitfa aleme kunnengeza aleme kummanyira kutuukaawo simusaba busabi zino ssente zange za muteeka era nteekeddwa okuzifuna oyagala tayagala ekyazanya nalyanda kyomukakasazanya nalyanda yakalaba kyakukijja mu njawulo